mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugene maso no jegatako jage tunulire eryo liitibwe ddala liitibwe ddala eddala eryo kyenjaga tuberenga tuliyogerako eddala sidunji kulisuza bweru eddala eryo eddala buli wolisuza ebweru ebisere bisinga lireeta ababbi libaleeta batya omubbi asobola okujja ngabadde agala kubba nasanga nga talina ngeri gy'alinnya kikomera kyo kubeera ng'agwa munda naye wasanga eddaala tugeze nga neighborwo talina kikomera ng'ate eddaala liteeka okumpi ku miti ku bitooke omubbi ono abeera ajja kulijjawo aliteeke ku kikomera akiwalampe agwe munda abeere ng'akubba ng'akozesezza eddaala ekirala era waagwa munda mu kikomera n'asangamu eddaala nga liri bweru nga tewaliteeka munda oba mu galagi ebiseera ebisinga balikozesa nnyo okubeera nga tebalirinnyako okudda ebweru oba okubba ng'amatooke balikozesa okulinnya ekitooke ne bawagulira waggulu amatooke ago ne babeera nga bagatwala n'olwekyo kyabulabe nnyo okusuza eddaala ebweru eddaala eryo bw'oba ng'obadde omayiriza ky'obadde olikozesa nga tusobola kulitereka awantu batasobola ddirabira afazaayo lipangulule limenyeemenye liveewo kubabbi nnyo ebiseera ebisinga wano mu kibuga abantu batera okusimba ebitooke byabwe nga 5, 10, 2 bitera okusaako amatooke amanene ababbi abo bagabba nnyo naye bakozesa nnyo madaala bakozesa ddaala aleeta eddaala n'alinnya bulungi n'awagula amatooke ago nga gateeka mu kantu n'amala n'avaayo n'agenda eddaala ebiseera ebisingira bagasuulaawo ne bagenda olw'ensonga aba alina we yalisanze nga balirese bweru n'olwekyo ekyo nno njagala mukiyige temusuza eddaala bweru eddaala funa w'oliteeka w'olikweka ng'omuntu ono tajja lituukizaako maaso mangu bwo maliriza by'okola afazaali limenyemenye liveewo n'olwekyo eddaala ababbi balikozesa nnyo okuwalampa ne babba ebintu si kirungi kulisuza bweru oba kumala galirekaawo ekyo njagadde mbeere nga mukitegeera mwabali ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugende maaso no jegattako mbeere bulungi mweraba.